Eddagala erijja omuntu ku mwenge, amaka mangi gasasize lwa mwenge, ebiseera ebisinga omusajja akoma mu budde bw'ekiro gamazima ng'atagala butagazi nga n'embwa agiyita ng'wa. Mwana wa maama bw'oba oyagala obazeewo ave ku mwenge, oba naawe wennyini wennyini agunywa ng'oyagala ove ku mwenge, gamazima funa akatebe nkuwa eddagala ly'ogenda okozesa okubeera ng'ova ku mwenge. Ebiseera ebisinga abaana bangi tebasomye lwa mwenge olw'ensonga taata ssente azimalira mu bibaala. Tata senta azimalira muwalaji, tata senta azimalira mugonde mochidula gama zima neba malayo kweko tura nabela nga gama zima amansa wumansi mansi senti matanduko kumwei imbira gana mayimba agamu suta suta wababu imba wabumu suta suta tino gama zima toto walodi yakula senti ziku yitaba sebo balete otuongere gama zima matanduko kubango gulida neguo manyi neguo tamanyi gama zima echi gambo chomwenge chikubobu avu senti zi waliba dokula mwechi ama gezi laba wazi nyuamu mwenge mwana wama ngenda kuwe dagali ligenda okubena ngali jomuntu kumwenge amanya bampita Dr. Kansi waliolele magezi musi yomutabatabani bange ne bawala bange mwana wa mama oluwanyi mwana wa mama oluwanyi lukola bulungi nnyo kukujja omuntu kumwenge abasinga go bayita omulamula omulamula gula mulira ddala mu biga mugundi mu kika ky'abaganda oba mu Buganda muno mwana wa mama Mbobango oyagala omuntu ave ku mwenge funa ekimuli ky'omulamula oba ekyoluwanyi oluwanyi balusimba ku nsalosalo z'amaka abasinga ekyokulala oluwanyi lubeera ku nsalosalo abasinga balusimba okuliraana toyi olw'ensonga omulamula guno bajjajjaffe baagusimbanga mu maka gaabwe olw'ensonga gubeerenga gubalamulira birungi oba gubeerenga gulamula birungi mu maka gaabwe kati wobanga oyagala kubeera nga omuntu ava ku mwenge nchidamu. Bobango yagala omuntu ave ku mwenge mwana wa mama funa ekimuli ky'oluwanyi. Ekimuli ky'oluwanyi kimera ku luwanyi gamazima nga lukuze nnyo. Nchidamu. Funo ekimuli ky'oluwanyi ekigenda okujja omuntu ku mwenge naye lumera nnyo. Oba kimera nnyo nga oluwanyi lukuru tekitera kulabikalabika. Naye w'onooba Katonda akuyambye n'ofuna ekimuli ky'oluwanyi. Chiyenge, bomalo chiyenga, chiyengo tekemo otuzi tutono, nchidamu, chiyengo tekemo otuzi tutono, bomalo chiyenga burunchi, ichisengeje, bomalo chisengeje mwana wa mama, gata mumwenge oligwanywa, wamalo okunywa agenda kubeeranga appetite, tachajina nye yomwenge, ngira wairanga wayagalo gunywa, atuka nabeerange meme musindu ukirira, narabira datino gumo malake mirembe nga yomuntu, ogendo komekereze yali anywa enyo nga mazima ngatani so kusala, echiva mkusala kubeeranga nga mazima gumo tamira delangira gumo unyira wubinga, ne wabagu ulide mulumi orubuto mwana wafuna ekimuli ky'oluwanyi ekimuli ky'oluwanyi oyina kiyenga mpola mpola toweralikirira wono yenga ekimuli ky'oluwanyi tekigenda kuwunya nnyo tekiwunya nnyo tekirina smell ewunya nnyo ate kyokola tekikyusa kala kati making a sure tino oteeramu omuntu ayagala okuva ku mwenge muteeremu bagamba amaddiriŋŋana yagajjamu omukkuto bw'omuteeramu leero ne waite ebbanga era ddamu omuteeremu era waite ebbanga oddemu omuteeremu ojje muteeramu emirundi eina gamazima omwenge aguviireko ddala abeere nga tagwagala naye funa kimuli kya luwanyi oluwanyi mwana wa mama lwa mugaso nnyo olw'ensonga bajajjaffe omuvubuka oba omusajja oba omulenzi oba omwana ow'obulenzi bwe yatuuka mu myaka egigenda okuwasa ng'atusiza myaka egigenda okuwasa baddiranga ne bamuwa olugundi oluwanyi ng'akabonero ak'okubeera nga alamula bulungi amaka ge n'empisa n'obwongo n'okubeera nga gamazima alamuza amaka ge bulungi ng'ayina obwongo gwe mugaso gw'okubiri ekyokulala oluwanyi osobola okukozesa okusenya amannyo agawunyaawunya oba ofuna mulimu abantu abayina akasomo kamwa nga bawunyisa akamwa osobola okubeera ng'osenyasenyisaako oluwanyi amannyo bampita Dr. Kansi waliolede magezi ntunda eddagala ly'amannyi g'ekisajja eddagala ly'amannyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri gamazima nga ozina n'ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi w'emmana ekyokulala eddagala ly'amazzi g'ekyala eddagala ly'amazzi g'ekyala nabagamba ntunda pss, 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 pss.
dagala ly'Abanyarwanda mwana wa mama obayagala nga oyagala amazzi gali agalagirwa gamazima gatubyobulire eddagala olina ddinywera mata ekyokulala eddagala lino munaku bbiri oba osammula busammuze treatment ya WXB toyina kuba addicted ku ddagala ntuna eddagala tino banzinira bwerere abasajja tebampa ssente nze siweebwa mwana wa mama nina ekiseera ne sifumbirwa mwana wa mama ntunda eddagala lya kabina eryamugaba erizzaawo ebbeere mwana wa mama ntunda eddagala lisika ebigaga ntunda eddagala ly'emikisa ntunda eddagala bizinensi yange tetambula bulungi ntunda eddagala tino bawanga alimu embaliga gamazima abaliga baliga nnyo mwana wa mama nsobola okuwa kasupa lw'okwo omusajja n'abeera nga gamazima alowooza ku ggwe wekka.